N'ayitanga n'abagula abayiisa gubaggwako. Ntera okugamba nti gwamanyiiza ekita w'omuwa endeku anyiiga. Seggulu ligamba enkuba tegaanangako, ate era segulira emmandu etuule nga byakulagulako byatuukirira. Ey'embuzi si ya nte yali nnyama ng'olwo oliddeko ekifi. Baganda bange, nange ndabisa okubeera nga ntuuse. Olwaleero ndi wano ku mbwa nga bwe muziraba ziri mu kuzannya, naye ndeese olugero olugamba nti kabwa kabbi kagumya mugongo. Kabwa kabbi kagumya mugongo. Embwa mugiraba yiino ezannya, naye embwa ku zino eziri mu kwezannyisazannyisa nti era n'agabwa ageerwanyalwanya gaagala nnyini nnyama, gayinza okwerwanyalwanya ano naye ng'ate gaagala kuluma nze. Kale nno naye nga nze olugero lwenkuleetedde lugamba nti kabwa kabbi kagumya mugongo. Baganda bange, omubbi tawulira. Ne we muli kuba omubbi ne mumwabya omutwe yajja kukkiriza oba gwabika gwabike, naye nga ye omubbi kyasooka okuwaayo bwe bulamu bwe. Mwe mulowooza mumutimpudde nnyo, enkeera akeera kubba. Era mpawo amagezi, bwe mukwatanga omubbi mumukubire ddala kibooko kuba tebawulira. Tebawulira, w'onoomwekubyakubya enkya n'akomawo n'akubba. Sigezaako kukunga bantu kutwalira amateeka mu ngalo, naye bwe kiba nga kye kinajjawo obubbi n'omuntu omuwuliza obutaddamu kubba mu kikole, naye nga kamwa kabbi kagumya mugongo. Embwa eno weeba nzibi yo kyesooka okugumya mugongo gwayo, kubanga ejjinja lyonna erigikuba ku mugongo aa teriwulira. So ababbi olugero olwo lubatuukirako nti omuntu akubba n'asombola kino, naye nga munnange afuuse kabwa kabbi akoogerwako nti kagumya mugongo. Baganda bange, kabwa kabi kasasiro ganga. Lwaki si seebeera ng'ate nange neewenjulako ne mbagamba nti mweraba, nze Kanoonya Juma akuwandiikidde ekitabo Entabiro y'Oluganda olw'edda. Ekitabo ekyo Bannayuganda kye baziri mu kusondera ssente, ate nga ndi muluŋŋamya wa mikolo. Naawe anaatusuula ejjamba ku kitabo ekyo mwe tukuŋŋaanyiriza Oluganda olw'edda, ke kadde otusuula omukono tuleke kubireka bifuuke bya nnandekerera ng'embaga yanjiwe. Kambagambe ekimu nti mweraba, kubanga ekyaweeraba tekikuzibiriza budde.